Nate nkwanirizaako mu ssuula yaffe ey'okubiri ekw'omutwe ogugamba nti kuzaalibwa wakati ka luyiira. Okuzaalibwa wakati ka luyiira. Kati ka luyiira okutegeera ebyobuzaale bwe ng'amaze kusuumuukamu. Kitaawe baamuyitanga Balikeya yali muvubi mu nnyanja gannemeredde okuviira ddala ng'akyali mulenzi muto era yali amanyiddwa nnyo anti nga tewali amuwunyamu mu kukuba kigwo. Ebigwo bino kumbya byoba ebigwo ebyabulirawa bannange. Tudde obiraba. Yali omu ku bavubuka abaameggandiranga Kabaka gamulengejja ekiseera bye eby'eddembe. Balikeya yali abeera Kinnya na Mpindi ne mukyala mukulu ayitanga Nnaku Sizomu. Nnaku Sizomu. Oyinza okubeeyo ng'olina erinnya Sizomu naye nga tomanyi na bwe ligwayo. Linnya ligamba nti Nnaku Sizomu. Enki Nnaku Sizomu. Okuva Balikeya lwe yakuba ekimunye ku Sizomu nga bwe baamuyitanga, yamwekwatira ddala era n'atandikira ddala okumuyitanga maama we okutuusa lwe yayingira ettaka. Sizomu teyazaala ku mwana anti bba yali omu ku bambo abaafiira mu lutalo Ssematalo eyasooka. Bba bw'amala okufa, Sizomu yasalawo obutaddayo kufumbirwa nate nga yeesuula mu jjolo. Balikeya okujja mu bulamu bwe kyamusanyusa nnyo n'okusingira ddala bwe yamuyitanga nti maama, tahulira muli emirembe mu mutima. Balikeya yali amuwuliza kyeyandifudde tawulidde muntu yenna amuyita maama bambi. Balikeya teyakoma okumuyita maama kyokka, wabula yamwongera n'ekitiibwa bwe yamwanjulira omwana muwala gwe yali agenda okuwasa nga tewali muntu mulala yenna amanyi. Kuva olwo enkolagana n'eggumira mu maka gombi. Ekika n'obuzaali bwa Balikeya byali tebimanyiddwa bulungi era Sizomu yali tayagala kuleeta ntabwe mu mukwano gwabwe okumubuuza ebyobuzaale bwe. Ebbanga lyayitawo ttono ng'omugole wa Balikeya akubawo eddenzi nga balituuma erinnya Kati ka Luyiira. Olw'okuba erinnya lino lyakalubirizanga nnyo abantu okulyatula, kyebava baalisalako ne bamuyita Kati. Abantu bangi abaamuyozaayoza okufuna omwana nga kwe batadde n'okumuwa ebirabo omwo nga mw'otwalidde ne Kabaka gamulengejja eyamuwa ente bbiri olw'okusanyukira okuzaalibwa kw'omwana. Kale olabye nno, Kabaka w'atuukira okusiima okuwa ente bbiri olw'okuzaalibwa obuzaalibwa okw'omwana, kitegeeza nti naawe oba mukozi mulungi bambi. Kyaleka omusajja ono Balikeya yali muntu w'abantu ate nga muntu mulamu ate nga mukozi nnyo ne Kabaka. Olowooza ekyo kibe kyakuyiga? Bwe ntyo nno essuula ey'okubiri nayo n'engimala. Nindiriramu y'okusatu agundegunde nnyo Ssaabasajja Kabaka.